nga mu ngeri yonna babakkiriza mu ngeri zonna ze mugiramu nsonyagala okwebaza ogambye abafiiriddwa tufiiriddwa abantu bangi ku university ya Kampala University tufiiriddwa ba doctors tuafiiriddwa director wa Kampala University campus ye Masaka yafa ne tufiiriddwa ba doctors abasomesa awo ku Kampala University bangi abafudde in fact buli mulira wano guzisa ku muntu wa COVID naye nga bw'ogambye ekyokulaba n'endowooza twandibadde tukyusaamuko abasawo bakola overtime gavumenti ebitunuulira ebyo actually president yakyogeddeko ekyo nti si kirungi kukozesa nnyo era yagambye stress esingaku bunene stress baagala kulaba nga bakwasizaako abasawo bano kati zeka nnyonyola ekigambo stress kantandikira ekigambo stress bw'okisoma mu philosophy oba mu psychology kitegeeza omuntu okuba ne wakalo nga bisukka obusobozi bwe kalondoozi nga nsobola okukola tasks nya nene bampa munana nene nzikiriza nti ndabika nja kuzikola kati bwe nemerera okuzituukiriza obulungi ntandika okubeera mu kiseera ekyokwenyigiriza mu bwongo ne mubiri nga njagala ndabe nga birimbi tuukiriza nenga sisobola sirina capabilities skills nzirina ndi munamawulire mulungi nesobola kuva wano ngende ku kamera nitereze sobola okunkuba obulungi eyo stress nti ndabe ekifaananyi kifaanana bubi kamera nina skills ezigitereza newe navira wano kugenda eri wena akomera ngo oli avuddeko mulabi wa TV so byo nebyo bileta stress mu bantu nti omuntu mulwadde amujjanja bati okugamba ensi nti gwe nina mulwadde obense mu amagezi stress yatanya abantu kubisere bya silimu makbulu ku mulenda mwensavu mu munana era Robert Garo yagenda okujja okubulira abantu ekyo okukola ngo budde buyise mu kyenda ninga abantu okunkumu kabagwao so byo ebyo ndoza tutandikira Wewawo ye wiki wetu wetu soko se ojikusigira ekifananyi ne kibuzo kye madde nkubuzizo okusoka ku bantu abayinkiza abatuvudde ku maso weekend mukuru Kenneth Kaunda ku manager atandikira we Zambia nti gabadde mawulire mabindo zabadde runa ku lwakutano yes bade runa ku lwakutano lwakuna yes yeah ndo zalwakuna yatu mawulire gatuguddeko nti omukuru oyo yabadde amaze okusogwa enkomerero ku myaka 97 mukulu ono gwe twogerako mu byafaayo bya Afrika ndowooza ayinza oba yadirira mukulu Nelson Mandela mu byafaayo muba mukulu Museveni atera bayita ba pan Africa abalina omutima bamwoyo gwa Africa nti bo bayiwawo mubiri mu mbeera yonna ye mukulu Kenneth Kaunda nti mu mbeera tetusobola mubuusa maaso omukulu ono yakulembera eggwanga lya Zambia emyaka gyali 27 era ye mukulembeze ndowooza bwemba serabidde y'omu ku bakulembeze abaali bawanguddwa nga babadde mu buyinza nakkiriza ebivudde mu n'ate entebe mu mirembe awatali ku ng'ate yali aludde mu bukulembeze nga tewaliwo kuyiwa musaye tewali kukola kutya ye mukulu ono yagenda ali mu byafaayo nti mu Africa bingi nnyo byakoze alwaniridde nnyo Zambia okulaba ng'etuuka weeri mu ssaawa za leero tutandikire ku mukulu oyo Kenneth Kaunda we Zambia tukujukirako bingi naye kisinga okubeera ekyabulijjo mu bwongo bw'abantu kyekikolwa kye yakola ekyokubudamya Milton Obote Obote bwe bamuwamba mu 85 bali basajja babiri abamuwamba yali Basilio Lalokero Gata Kone Geno Tito Kero Lutwa ababiri abo kati Basilio Lalokero yasooka okuwamba bw'awamba n'abeerako kakaseera katono nnyo munene amuwamba Tito Kero kati bwe yadduka yasooka kugaana kudduka nno bwe yadduka yanoonya engeri gy'addukire wa mukwano gwe fanfe Nyerere ne Moi kakati kyali kizibu nnyo okugenda eyo kuba kwali kumuliraano nga kumpi ate nga nabo tebagala kweteeka mu kifaananyi kyakufuuka balabe babakulembeze abaaliko mu Uganda mu kiseera ekyo kati omuntu gwe yafuna yasobola okumukkiriza amangu ennyo yali Kenneth Kaunda Kaunda lwaki amukkiriza twogera ku Milton Obote ng'omu ku bavubuka abato abaalwana ennyo okulaba nga Afrika efuna emirembe kakati bano ba Basilio Lalokero bano ba Tito Okello Lutwa ba Geno Idi Amin Firudi Macho n'abalala bonna tebalina bwe bawandikiddwa mu byafaayo bya Afrika kutuuka ku mutindo gwe gumu ng'abo ba Nelson Mandela ba Kwame Nkrumah Milton Obote ba Leopold Senghor abo bonna ba Abdel Gama Hosni Mubaraka ne Geno Museveni zajja kube agenda kubeegattako katusabe kakati Kenneth Kaunda
abudamya mitu na ubote. Ila kutuka weyafira, yafira munda mugwangiri ya Zambia. Yeah. Necho siche chukachi ya kula, ya janga abudamya banji, ngaba ubu budamu, bajiba bire mugwangiri. Abaju kilo burunji, mumiake jima beganga, egwangiri ya South Africa, liya galokufuno kwetuwaze. Egwanga lino, ilia Zambia, ilimuku mawanga mumaserengeta Afrika, agaso kufuno kwetuwaze. Kubanga manga gomu South Africa, garuwa unyo kufuno kwetuwaze, ngaba zungu, baga la kubiri leo daru verira. Nga tebagala kubeera okaseera buseera nga bwekyali mu ggwanga erya Uganda, nti ffe eggwanga erya Uganda tufuuka protectorate mu mwaka gw'1894. Abazungu bakkaanya naffe nti bajje wano kutukuuma bukuumi okumala akaseera kubanga twalina enkola ezaffe ezitufuula abeetengeredde. Uganda ly'eggwanga eryasooka ddala mu Africa okubanga lirina enkola zonna nga lituukiridde okubeera nga lifuna obwetwaze. Ekyali kiremeseza Uganda okufuna obwetwaze kwe kusika omuguwa okwaliwo wakati w'ebitundu eby'enjawulo mu Uganda. Teesa erina by'egamba, Ankole ina byegamba, Abunyole ina byegamba, Netore ina byegamba. Ili atutwale Lankasa tule, tuteze tulabe ng'eggwanga lifuuka erimu, era tukolere wamu okulaba ng'eggwanga tulitwala ku bwetwaze. Ffe twafuna mangu bwetwaze. In fact, mu byafaayo bya Afrika, Uganda ly'eggwanga erimu ku mawanga amangi awatali kusika mugwa kw'amaanyi okufuna obwetwaze. Tewaliwo okulwana kw'amaanyi. Yeah. Okulwana okwaliwo kwali mu Paalamenti. Okulwana okwali okwali mu ndowooza kubaganya birowoozo, okulwana okwali okwali muzungu kukkiriza atuleke tweyetambuze okutuuka no tuli olwaleero. Kati Kawundo oyo bingi bye yakola ngera bw'obadde oluŋŋamizza. Naye ekisinga okubeera ekyamaanyi kye yakola ng'ayagala Afrika efuna obwetwaze kwe kubudamya abayeekera abayeekera nga mawanga ag'enjawulo mu Afrika. Abayeekera abayeekera South Africa, abayeekera abayeekera Botswana, kubanga abajjukira Botswana omukulembeze yasooka okulembera eggwanga eryo yali musajja nga bannansi bamwagala naye ng'asazeewo okufumbirwa omukyalo omuzungu kyeruppe kati abamu ku baamasaza kuba yali mulangira abamu ku baamasaza ne bamulabanga Hamid omuntu eyeyawudde ku nkola eyandibadde etambulirwako balabanga omukyala ava mu lunyiriri lwabo abajonyesezza ennyo abaddugavu munda mu ggwanga eryo erya Botswana. Naye omukulu ono Sekere yasalawo n'agamba nti nze oba ki oba ki kenfubutuse eri okusoma ne mbangulwako buno obukyayi obw'olubeerera kambuveeko n'akadubudu buno obw'ebintu bw'obukyayi nze nfumbirwe omukazi gw'enjagala era ye yamuyamba sezimu ku maso ze zamuyamba okulaba ng'atwala eggwanga n'okutuuka wano olwaleero. Waliwo kafirima kamu ke ndalaba in fact bakazanya n'okukazanya ku musajja we bakayita nsi okubanga nirabidde title naye nga weekali mu ke Botswana nirabidde title yaako naye nga kasobola okukubuulira obulungi ekyali eyo naye ng'abo bonna bw'obasomako abo balinga balina ebitebe ebyobufuzi munda mu ggwanga erya Zambia. Kawunda si mwana nzaalwa ye Zambia. Nzaalwa ye Malawi gye bayitanga Nyansalandi. Enzaalwa eyeeyo be bakitaawe naye bamuzaalira mu Zambia era baatambula mu mbeera ey'okubuulira enjiri ne bakkirira munda mu ggwanga erya Zambia ne bamuzaalira eyo n'afuuka munnansi w'eggwanga eryo olw'obuzaali. Naye nga kitaawe ne nnyina baali baana ate nzaalwa ya mu ggwanga ddala erye Nyansalandi oba Malawi. So najja ng'akola ebintu eby'enjawulo n'okutuuka wano wafidde. N'ekyayinza okumujjukirako ekyamaanyi nti bw'akwata enkasi nga Katikkiro w'eggwanga eryo mu 1964 n'atandika okukulembera eggwanga eryo nga pulezidenti n'okutuuka mu 1991 yajja akulembera eggwanga eryo mu mbeera ey'okuva ku bazungu naye ate yakyuka mu kaseera mpawe kaaga n'alagira nti sikkiriza kati ebibiina by'abafuzi bingi multipartism njagala kati ekibiina ky'abafuzi kimu kye kiba kikulembera eggwanga eryo n'asiba na nnyo abaali bamuvuganya okumala akaseera n'ekiseera kyatuuka abazungu namutako pressure y'amaanyi abaali munda mu ggwanga eryo abamu n'abalina influence munda mu ggwanga eryo nakkiriza okuta ebibiina by'obufuzi era mu 1991 Frederick Kirumba bw'ajja okuvuganya n'amuwangula n'akwata enkasi okutuuka naye bwe yaviira mulamu bw'ensi bwe yaviira ku nkasi oluvannyuma ennyo. So yo ye Kenneth Kawunda gwe twogerako. Weewaawo ye mugenzi kati gwe twogerako myaka 97 Mukama gy'asobodde omuwangaaza ku nsi eno. Tumusaasira byonna ebyamusobako babimusonyiwe abeerenga awangaala bulungi mu nnyumba ye y'olubeerera gy'agenda okugalamizibwa ssabbiiti eno ndowooza nga tennaggwako. Njala tugendeko mu twaliko wano ne twogera ku mbeera ebadde ezeebeera mu Palestine mu Israel. Njagala twogere ku mbeera eyo ki ekiriwo essaawa zino twakoma okuba wano nga okusika omuguwa okuliwo omusaayi kwali kw'amaanyi. Nagenze okusembayo okumanya waliwo enteekateeka y'okulonda saba minisita olutalo lwaggwa embeera eyo okusika omuguwa yaggwawo bakkaanya
katono nyonga njala tuumbe umbe mauli agave bwe gwanga tuingire mu gwanga Uganda kakati.